enzo kulabikira na gamba nti in fact inakola neboti neboti okuchino chiitako eh kati nangu lunako olu ngata tunafuna gundi accident nalabi aldalanga motoka yafe mulimu ekikyamu sanyu lyali wawo katenga tutubuguta na tugenda kuyiba abantu benina motoka nga newe mbamba nyonyode ko bo balabira dalanti baisa bubi iyo kukakana nga tufunya accident era abantu basatu ne bafa buche chakulaga nti wayinza okuba wa accident embeera gye nalimu nali sigiberanga yanzijira simanyi ba muyinza okitegeera nti embeera eyantomera by then bamu motoka twalimu abantu emabega yali abantu babiri nze ne muto wange wakati waliwo Alimpa n'omukyalo omu n'omuvubuka omu ne mu maaso abantu babiri kati emitte ebiri egijja gifaako abantu basatu naye nga lwaki lwakuba nti nze nina ekintu kye natunulamu ne ndabanga emmotoka ekyamukiridde abali mu motoka bali mu kunyumirwa kyokka tuli mu kudduka genda kuyimba nga ne bwengezaako bagamba nti kino kikakanye bwetuti ne bwetuti bwoba olabira ddala nti nze siina ennyonyo kyenyinza kukyusa naye nga kibi nnyo bambi kibi ddala mikwano gyange egyo gyannuma ng'omuntu mmanyi ng'omusajja olumwa olumwa ebbali nalumwa Alimpa muwulizaako nejjo namuwulizaako gyali yamenyese emmotoka yatuyisiza bubi nnyo nze kenyini nyini muno mu mbirizi yange muno ebyuma byangoyeza goyeza nane muto wange era gwe nadindi naye ku motto naye yakoseddwa nnyo mpozi neyade driver si yade avuga olwo driver wafatera otuvuga naye yakoseddwa gyali abasigadde baafudde naye nga kibi nnyo naye kyenyinza okugamba abantu abakyenyinza okugamba abantu bakendezeeko ebigambo nga tebanamanya kituufu kubanga Alimpa ng'omuntu naye muntu ng'omuvubuka yeetaaga okwogera ebintu nga ye omuntu yeetaaga okulabikirako mu mbeera z'abantu abalala kuba nti ebizibu byo byazze ate nebijja nga bingi kati kyobola nti ne bw'omunoonya otya oba ne bw'omubuuliriza otya talina kyayinza kunnyonnyola kisinga kyange omukulu Abdulmulasi Abdan ayogera ebigambo bingi eri omuntu eyabataasa omuzamu wa bubakaki abudu ebyange oba ebyaffe abudu ye muzeeyi waffe mu bidongo bino oludde ababimanyi naye waliwo ebikyuka nze gambye emmotoka nagirimu nga mulimu n'abantu naye ng'omutima gungamba tugenda kufuna obuzibu kati ekyo kiba kizibu kyakunnyonnyola nga ne bwe nkigamba omuntu alabira ddala nti ndaitha ndi ku lwali oba nesudiyamu bwesudiya niye tetwabuka mukono tetwabuka mukono emmotoka neyefuula emirundi gyesaategeera egenda okugwa bweti ng'emirambo esatu mwegiri naye ng'ate nze ekintu kyasooka kundabikira nga ndabira ddala tukyamuse nnyo emmotoka edduka tetulina budde eri batukubira amasimu olina gwe wayogerako naye ku kintu kino ekyokulabikibwa nti oba tukendezeemu kino nakyo nekisobola okubaawo kati nkugamba amazima amazima ojagajja ku muto wange emmotoka yonna nagigamba nasooka ne ŋŋamba omukyalo oyo yafa Grace kuba yali alina okuviiramu mukono ne mugamba Grace lwaki tetukulese wano nga ndabira ddala nti emmotoka tuli mu climax tuyinza ogenda mu kibuga ne tutadda naŋŋamba lagafaayo lwati lwaki nze gwe mugyamu mbalabikidde bubi nakye njogedde kitali kibi nenalimpa ne mugamba owaayi madamu badde just kitu kize buzi ne munnyonnyolamu naye ndowooza alina engeri gyakirabyemu obubi waliwo ne munne yali amutuddeko wanono yasuna gita oyo ani kabuye naye ne mugamba ekintu kyekimu ne mugamba kabuye ono yaŋŋamye naye ayagala kuva mu motoka
kati nebanda banganze alinamu obusosoze obata atayinza kutegeera ntegeera mbeera zaabwe. Naye ndowooza Katonda aba ayogeera ku muntu nze kyenyinza okugamba nti kati nze akakatayimu ke nayogererako ke kaamala paka kufuna bizibu. Omulabi muddiremu obuzibu buno mwabufunira mukono obanga mubuuse mukono? Obuzibu buno twabufuna nga tumaze okutuuka emukono. Wetwatuuka emukono nze ng'omuntu nalabira ddala emotoka nga ejjudde nga twetaaga kutukendeeremu, naye ng'abantu neggwenyinza okugamba nti ono oba ono oba oli naddala ababeera emukono abaali bali mu mmotoka nga tebakkiriza. So obuzibu twamala okuva emukono tuvugevuge tutemeeteme nga tugenda wa, nga tugenda Semuto we twafunira obuzibu obwo nga tweyuna okutuuka ku Northern twafunira obuzibu. Naye nga sigamba nti obaki obaki oba kunyooma obaki ebizibu byo byajjanga biri direct nga bitujjiridde. Obaka bwo obusembayo eri omuntu oyo bwe bagamba oba eyakutegeeza nti yabataasa omukulu Hassan Ndugga, oyinza mugamba ki? Nze obubaka bwange bwe nyinza okugamba omukulu Hassan Ndugga. Hassan Ndugga mukwano gwange, naye mu buno obuzibu bonna buno obuliwo mbadde nsaba abantu bonna baleme kutunuulira nnyo Hassan Ndugga kuba yakolako kye yakola ekitasobola kukolebwa kyo kyamulema. Ate saagala bamutunuulize nnyo kubanga naye muntu abaako byalemerera okukola ki okukola. Nze simu yange yabula naye ng'ate bagamba wali wagirina naye nga yali mu mmotoka mwennyini omwo. Waliwo n'eza abalala era ezaabuzire nazo zaali mu mmotoka omwo. Sigendaga nti gundi yagitwala oba ono oba ono naye bo baziraba eyo mu balala. Mbadde nsaba omwami Hassan bambi yakola omulanga yakunga abantu bonna bonna basobola otutaasa ku mbeera eyaliwo, naye ebintu ebimu abyegenderezenga nnyonyonyo aleme bawita lutwe aleme kufuuka lutwe okitegeera. Kubanga waliwo abantu abamu abava ku bigendererwa ne baddira ekizibu ekimu bagufuula omugano. Kati mwami Hassan waliwo ebintu ebimu bambi byamuyitirirako nga yeetaaga just muyambi oba omuntu yenna omuyambako, naye bo bagifuula pate. Naye talina buzibu musajja wa Katonda, talina buzibu n'obumu. Kye yasobola okukola kyekyo ekyamulema kyamulema. Kakati twagala otubuulire kuba Mukama mwe yabawonyezza n'omuyimbi wa Alimpa. Omuyimbi ogenda mubuulira otya? Kuba buli muntu agamba nti omuyimbi talina mpisa yadde yadde, agenda n'akwata sente z'abantu, sente n'azirya n'atayimba. Ensonga eyo mugenda gitereeza mutya singa muba mukomyewo? Ebya ddala Alimpa yali yatereezaamukko ekyo kyaliwo, naye abadde ajja atereezaamukko olw'embeera ye ne ssente n'emirimu gy'abantu. Naye nze ng'omuntu nze atengera kusala sipiidi yange gwe mbadde ntambulira naye si mu bukyayi nti mukyawe, naye nsooke mmutunuulire nti bw'aba ng'ali ku 1% oba 2% yeeyisa atya. Kubanga tetugenda kukolerera makomera, tetugenda kukolerera bantu nga tusasula busasuzi kitegeera. Naye bino ebizibu ebiriwo katoledde webiri, naye waliwo era amabanja agaliwo ge tulina okusasula. Kati nze ngenda kusooka mutwalire ku peesi yange ey'empola empola nga naye andaga alina bwangu ki obusasulira amabanja, kuba kati waliwo ezo sho ziri ssatu ezikoleddwa. Kati mwesosho sato jukira kati mumaasa awo tulina sho endala bbiri nazo tezigenda kukolebwa, ezo sho ttaano. Kati sho ttaano ku muntu alina obwongo nga musuubuzi wa ndongo alabira ddala ng'omuyimbi alina omuyimbira sho nga 30. Kati twetaaga okuddamu tutuule tulabe engeri gye tugenda okukavalingamu amabanja g'abantu. Naye nga ye nga Alimpa just ayina kwebeereramu.
Ate zikuwa ulide se moto kanji moto ka evade siya moyo mgena jukula mti atenga yonela ya wedeo. Eche moto kakati chikuwa taga na Alimpa. Kuba.